sila muna nga puliriza ndala tuli musanyufa wawangalira mbaka afirie bwayise otya guruba otyo kuva mufesi zomanyido kulaba ogende iyo tuli mwekanya lwaki tuli mwekanya oba kubanga otya okwa ukana n'abantu b'omanyidde n'ebifo by'omanyidde baba bwe bakuwa tikiti ne visa n'obutuuze e London mu mawanga g'abazungu nayo tewandikiriza kugendayo naye toli mwenkanya eri omwoyo gwo ogambe toyagala kwawukana bannange wano mumanyiddewo bannange bwe bukya ku makya musajja nakugamba nti owanyiza embikolako okola kuki okutwala obutwaza e London nze nze okutwala obutwaza e London mpe emitwalo aga abiri olabe sikuteeka London byonna nga biwedde olumu okutuuka ku kisaawe bakutwala mu nnyumba yo ebiseera ebyempewo ng'oteekako ebibuguma ng'obuguma ebiseera ebyomusana ng'oteekako ebinyogoza ng'onyogoga e supermarket zijjudde buli kyakulya kyonna buli kibala kyonna ate nno nkubuulira ki omwezi ogwo nga weevuga olevuze ku motoka nti ate nali neevuzeeko sievugangako nange banvuga bubuzi ogenda kwevuga kati ogiraba ngaeyo toyota osasulako katono mpolampola kiki mitwalo abiri wendeeta emitwalo abiri ogenda okulaba ng'onakubyeko ku mukono ono ali wano ku bbali nakuga nti owa sula sula ki mutabani wa Mahamud sula yalagawa kyembadde ngenda okubuuza nti okyamulaba anti ali London sula ali London onaabadde abikubuulira ng'anyenya mutwe nze namutwala sula nze namutwala nga batunuliganako awo kyekyo bwobanga oyagala oba olowooza nga nkulimba nti bw'ogendera nitogenda kubeera bulungi tata wa sula omumanyi Mahamud mumanyi kati ŋŋamba nti tomulaba ennaku zino nti avuga ka bodaboda avuga ka pikipiki kapya oyagala kugamba nti emyaka gyonna kamulema okufuna yakabye bubbi nti nedda kituufu wamma namulabye ng'avuga ka pikipiki mutabani wenyini yeyamuweereza ssente yeyamuweereza ssente mu myezi ebiri gyokka myezi ebiri gyokka basira mbannange omusajja ono tubeere benkanya ayiza okugamba nti nze nkyagala kulaba ku byenyi by'abantu be mmanyidde sijja kugenda London tekisoboka wayitawo ennaku bbiri oba lumu muwulira nti gundi atunda kapoloti ayinza n'okuba ng'oyo nno gwe babadde bagamba ayina ne kapoloti atunda kapoloti ke ayagala kugira ki owakiki nina bizinesi yange gyenjagala okukola nina bizinesi yange gyenjagala okukola musiraamu munnange bw'obeera nga okkiriza okwawukana n'ebyenyi byebadde omanyidde ogende e London ogende simanyi New York simanyi ogende simanyi Switzerland simanyi wa oba Japan nti myezi ebiri gyokka ojja kuba ng'otikka kamunye ejje wano ate negenda okutuuka nga n'essente ez'okuziteekako ennamba ziwedde nga etandika kukola bw'obanga okkiriza ogende Japan ofune ebyedduniya lwaki tokkiriza osenguka ove wano ofune ebyakhira bwe kibeera ng'okkiriza ogende Japan naye n'ogaana ogende okukola ebyakhira kiba kitegeeza nti oli munnanfuusi lwaki kiriza okikkiririzaamu weeraga bweerazi wano ku ngulu nti gwe sula naye tokkiririza mu byakhira so nga sula omutuufu ow'oku ngulu ne munda ate okubeera nga kkiririza mu byakhira lwekyo basira mubannange omuntu asigadde mu kitundu omukifugibwa abakafiiri obukwakulizo tubulabye ateekwa okubeera nga yasigalamu lwa mpaka nga yagaanibwa okusenguka gwalimu wali osenguka ani yakugaana okusenguka ani yakuba ku mukono nakugaana okusenguka jjukira nti bw'oba osenguka si kya mu ddiini okulangirira tigenda kusenguka nedda wabula enkola y'obusiraamu bw'oba osenguka osenguka mu kwekweka mu bwekwefu nabbi bwato bwe yasenguka nabbi mulamba aliko okutasa kwa allah jalla waala yasenguka mu kwekweka ikhtifaan naye bw'oba osenguka oyina kusenguka mu kwekweka tolangirira
oina kusenguka mu kimugunyu okukirizibwa kw'emirimu gyeyo gyoli mbashiriki mbakafiri okukirizibwa nti onyigiriziddwa eibada yo zikirizibwe eibada zo zikirizibwe oteekwa okubeera ng'oliyo lwampaka gwe awo w'oli ewammwe bwayise oba Kampala simanyi Kawempe simanyi Bombo Bulemeezi simanyi Bugerere Kayunga Masaka simanyi wa oliwo lwampaka ani yakukaka okubeerawo n'akugaana okusenguka ogenda kungamba nti nze ndagewa bannange nandyagadde nnyo okusenguka nange okufugibwa Qur'ani ne Sunna naye ndagewa ekyokuddamu kyekiri kye nasoose okubuuza edduwa eno ogisoma nti Allah akuteekerewo ekyalo gy'olaga oyagala kufuna bubaka malayika agibulire jje owulire ekintu ekyeggunze wabweru ogenda okufuluma wabweru nga malayika iyo yebadde yekata ku ttaka ez'okutegeeza nti tambula bw'oti olinnya ebbaasi bw'oviira mu bw'oti waliwo ekibira kinene oyingire munda otemetemewo emiti otekewo kaweema osazeewo akati ogambe nti wano Qur'ani na Sunna bye biramulawo Allah ij'ala fitatan minan nas tahwi ilayna fuula emitima gy'abantu nga gyagala okujja gye ndi bajje tutandikire wano malayika gy'olinda nedda situkiramu Asilamu bannange temulowooza nti Jamiru akaabira nnyo mugende mweyungeko gy'ali mu kibira na la wabula Jamiru abalumirirwako nti temujja kufa nga muli basiraamu bwe munaafa nga muli wansi obufuzi bw'abakafiri ng'ate waliwo obusobozi bw'okubwetakkuluzaako omusajja omunyarwanda gwe mwalinga munyigiriza gwe mwalinga muweera akamere ku kawuuwo wabweru olwaleero yabeetakkuluzaako n'akwata emmundu ate ti yakoba kw'ekyo kyokka n'agenda ne Rwanda omutuusi baali bamukkakkanya nga bamuweera mmere kawuuwo bwe batono buli waayita bamulaba era bamumanya nti yeye ne bukya ku makya ng'omutuusi akutte emmundu n'amanya pulaani weeri n'akuba ono eyali amukkakkanya okananga ti ate omutuusi yagira ki embeera bwekyo bweri nekyo tolowooza ngu Jamiru hali eyo yeerega ayagala nno abantu bansobera naye ayagala nno tusenguke tugende tubere akatera tunulira benzi yange naagivugira wa yasaga busaasa nedda Jamiru takugambye nti nno ugenda ne benzi yo nti ajagala nedda Jamiru akwagala obeere musiraamu oleme kubonaabona kuno ku nsi ne kwakhera Jamiru kyokka kyakwagaza ekirala Jamiru takugambye nti genda ewuwe nedda bw'oba oyina obusobozi awo va ogende teeso gende teeso gwe ne mukyala wo nkukakasa musiraamu bona obalongoseza enniya yo ne batabani bo olwo mutandise Allah tabaraka watala emu n'agendayo ng'abasako malayika Jibuliru ejja kujja abakulu amagye ag'omuggulu agajja ku lutalo lw'ebadi gajja kujjaawo eteeso w'ogenze gajja kujja gakutaase Allah ajja kufunira ekyokulya Allah ajja kufunira ekyokunywa Allah ajja kufunira emikwano Allah ajja kukolera enteekateeka butya bwona owangalawo abantu batandika okujja abantu batandika okujja abantu batandika okujja abantu batandika okujja basiraamu nze nasituka bwomu ne Ibrahimu kisalita Allah amusaasire ne tugende buseruka ekyasi ekisooka nze nsooka kukikuba buseruka nga tuli eyo mu kinzijukirawo waliwo oluwonko lw'amaanyi ku ludde lwali tutundeko ennyanja eya Albert tumanyi bagiyita Mutanzi nga tuliyo babiri twaliyo ndowooza baba ssatu owokusatu yali ani yarabbi mwerabidde kwolwo mwe mwaliwo abampuliriza oba abandabako mwavaawa mwavaawa Allah ajja kubaleeta genda eyo eteeso genda eyo mu kibira eyo simanyi wa wadde Museveni yalimaalimayo dde ebibira n'abitema ntayagala gwe genda Allah azawajalaja ogambe nti wano Qur'ani na Sunna Allah nkusaba otaase eno ddawula ya busiraamu nkusaba ojingaziyirize bwe mbanga nvudde mu nsi ereme kuvaawo Allah jalla waala yatusuubiza okututaasa basiraamu bannange ajja kkutaasa ne lwaki owulira ng'okaluubirirwa bye nkugamba obusiraamu wabutegeera bubi gw'olaba mbuwamala nedda laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahli lkitaabi man yamalu suan yujiza bihi wala yajid lahu min duni llahi waliya wala nasira laisa biamaniyikum wala amani ahli lkitaabi temwesiguranga bananyini kitabo abakristaayo bwebesigulira ku musalaba bwebesigulira ku musaayi gwa yesu allah yagamba mugenda kubonerezebwa besigula munahanu abuna llahi wa ahibau
Fetuli bana ba Allah era bagalwabwe tagenda kutubonereza Allah yaganti kul fatamannaul maut in kuntum sadiqin mwegombo okufa mujejeni kupata wali ayinza kutuka jeni kataise mukujira ki tosobola kutuka wa Allah ngoli mulamboti tokumsomozi tobulina tobusobola tosobola utonde wafete busobola bunafu nolecho nabi be yatusubiza tebibasigula ekyo kanchide mukitegereke bulungi nabi be yabasubiza tebibasigula ne mujemera Allah azza wa jalla ne mumenya we bikolo nabi bagamba ekyo kulabirako laisa bi amaniikum wala amani ahli kitab laisa bi amaniikum nabi be yasubiza bitabasigula byebiruwa togamba mbu seka sebya yafudde bulungi obwedda bakwata omukono okuguza eno nga bamunaza nga jegudda bakukwata okuguda eno nga jegudda yabadde ava kusomesa darasa simanyi yafudde ku lwakutano laisa bi amaniikum ebyo tebibasigula bitekwa bibeerawo ku muntu nga yasenguka ng'afiridde mu ddabula ya busiraamu ng'afudde alwanirira busiraamu ebyo nabbi be yasuubiza webiyambira webibeerera ebyomugaso ku gwe bwe kitaba ekyo obeera omala biseera tebikwesiguza eyo Qur'an Allah ge laisa bi amaniikum wala amani ahli kitaabi nabbi be yabagamba nti omuntu afudde ku lunaku lw'ejjuma kabonera kalaga nti agenda kuyingira ejjana omuntu afudde nga atuyanye mu kyenyi kabonera kalaga nti afudde bulungi tebibesiguza Qur'an wetyo bwegamba tebibesiguza afudde otuyanye mbusimanyi ofudde ku jjuma ofudde ova kusomesa darasa ngova kulwanyisa busiraamu obulwanyisiza emyaka kumi sebya yalwanyisa obusiraamu emyaka kumi nga kyalwanyisa akimanyi ate si kumi jokka nga kyalwanyisa akimanyi musimanyi omukono nga gudde eno ogwa bujahali bwe bagukola nga bwe butigaguddawa nakwera kigwaddala